Amanya gangenze Nakie Julian. Oba osobola okumpita Nakato Julian. Ndi muyimbi owa gospel music. Naye 2013 awo ebivvulu by'abalokole byalinga bifa. Ng'abantu tebabibeeramu, bibeera bikalu. Naye nze ne neebuuza kiki ekigenda mu maaso. Naye mu kwebuuza okwo nefuna ekigambo hymns. Hymns ezo jukira nnyimba zitugatta ffenna. Si mulokole yekka, Omuanglican wa Church of Uganda, Abakatuliki nabo balina ezaabwe, Abaseventh Day nabo balina ezaabwe. Kubanga ffenna tukkiriza Katonda y'omu, naye Katonda oyo atwagala mu bumu. Tekimusanyusa nga tweyawudde. Tinze bwe nayimba akayimba kange, n'oli nayimba akake, n'oli nayimba akake, at the end of the day. Ffenna bwe tuyita ku lunaku lwe lumu ebivvulu, ani anaagenda ewaani? Weewaawo. So ne tufuna ekigambo ekyo hymns, naye ate hymns. Tisobola kubeera concert, kubanga waliwo enjawulo wa ya concert ne experience. Concert abantu bakungaana mu kiggulu mu Uganda. Ne bw'aba amanyi oluyimba lumu, asobola okusasula ticket n'akola ki? Najja n'abeerawo. Naye ate experience, ffenna osobola okumanyamu ennyimba nga mukaaga, ennyimba munaana. Weewaawo. Ffenna ne tuyimbira wamu. So, ne tusalawo. Naye ate omuntu bwe yeebuuza nti nno kati lwaki wateeka mu Serena, lwaki tewateeka mu church eno, lwaki tewateeka mu church eri? Lwa nsonga. Buli muntu alina waawulirira ki? Emirembe. Bw'onaagenda mu Seventh Day, ojja kwekanga ng'Omukatuliki takoze eki? Tazze. Bw'onaagenda mu Church of Uganda, oluusi ne weesanga ng'Omulokole takoze eki? Tazze. So twali tulina okufuna ekifo kimu ekigatta ffenna nga ffenna tuli mu umbrella y'emu. Hymn Experience yaliwo mu 2014 ne mu 2016. So after some time ne tugireka nesooka nekola ki? Ne tuwumulamu naye tugizzeemu. Era njagala okwebaza Mukama olw'abantu abazze on board okunnyambako okusukuma ekirooto kino. Kubanga abantu bangi bakyagala. Hymns tuzikomezzaawo olw'ensonga waliwo emirembe egibadde gigezaako oziziika. Ya? Emirembe egibadde gigezaako ogiziika. Oba Luganda olutuufu. Kati nga ffe abasinga by the way tumanyi era munanjulira abasinga tulowooza ennyimba zino za kuki? Eri eri nga tulina bye tusiibula. Kitusinga ziyimbira naye ate ng'ennyimba zino za Mukama, ennyimba zino zirina amakulu, ennyimba zino zirina amaanyi gaazo. Kubanga ziyimba ku musaalaba, ziyimba ku Yesu Kristo Mukama waffe, ziyimba ku ggulu, zirimu okukola, amaka, buli kimu mu bulamu kyateekebwa mu nnyimba zino ze bayita hymns oba ennyimba ez'enjatula. So nebaza Masro Bibens eyakkiriza okujja okunnyambako tutwale mu maaso ekintu kino oba ekirooto kino. Weewaawo. Nebaza Viga Awards omukulu Nick ne Dan. Njagala okwebaza A&G Saloon, njagala okwebaza President wa Federation. Namwe mwena mwebale abazze okulaba nga Hymn Experience ekomawo nate mu maanyi mu kitiibwa ate buli muntu aweewe omukisa n'ekitiibwa buli muntu kwegamba asanyuke buli muntu anyumirwe. Lwaki twagiteeka ku Good Friday? Hymns zisinga nnyo okukola meaning mu biseera eby'amazuukira crucifixion n'amazuukira. Weewaawo. Bwe tuziteeka mu myezi emirala gyonna tekola mini kyekyo lwaki tugiteeka mu Easter season n'olwekyo ku Good Friday nga 10 omwezi ogujja ku Serena wano tetukyusanga kifo tubeera wano ku Serena banange mu namba yita. President abadde ayogera ku bapasita naye kino kirimu ne ba Reverend, kirimu ne ba Father, kirimu ba CEO,
chirimu ba MPs buli muntu yenna ayitibwa omukristaayo. By the way, kambeewuunyise ne bannaffe abasiraamu bazinyumirwa kubanga nze mbafunye bangi nga bagamba ennyimba ezo ennyimba ezo tuzaaga n'omubuuza naye ng'olinga hajja njaawo wange tulina gye tuziwulirizeeyo era zitusanyusa. I love God by loving people, and I serve God by serving people. The biggest reason why I'm here, I'm a big fan of this this idea or this concept, him. I've attended the first one I was there, because I was in the country, and the truth is it was a massive experience. I would say, it's not a big deal here, but the biggest deal, because I'm a big fan of Nakie and also this idea. And I believe, let me just take the opportunity to invite everybody to meet. You should all come because it is another way. Just know, it is massive and I've attended it. I'm here as witness. Aha. I didn't do a of Julie's because I attended the first one. It was massive. So everybody come. It's another way of worshiping God. So, Java Chakavino now one among the them come up in Timajan, single Guyan in Agastamba and Sazi. The new and Munga fan, one Nakie, attending a concept chain on a Jagar and Union Yuanga, Gospel industry in Gabuya, you get them so car, Miyaki separated to Nanyo Vivuru, what you call a show in Aginam Church. We know making a show at the show to check up Sente, see a Sente. And then I'm going to grab a gospel music, a Kura Kurana. Now you get a Kurevo, Gasasua, and what was the meaning of gospel in Akubamav? And what was the meaning of gospel? Trinakuimani, Bakukava, Nango, Lumi, Wolu. Nanga Twaroko had a program of Ferius of Christo. The Yao, HV pain, ever much pain to Swaku. And to me, the fact that a chinchino chili could go school serena. And I believe in them, and I believe big things at on a bedam. So Nakie nze nkwagalanyira nja kintu kyagala nnyo and I thank God for your courage jiwafuna na ne force eyo because force ebate zize mu bulungi ero gi forcing no change. So webale nnyo okuleta change and I believe this is going to inspire a lot of gospel artists. She's inspiring abangi nnyo ti Serena siyaki si yabarei maboko kuba baani abayimbi abalala. Pabula Serena, never gospel artist was so grudgy. Attends the alleged but demo, Elanazo, Navagam, Yangachi, Ngomu Julie, eh? Ngomu Julie Yakuba Kone, Ikayo Nayuna, Nayesu Nafunakatu, Watula, Stanley, Atari. So, Banang and Bani Dizanyo, Baita, them supporting a gospel music, one at Beta Ganyo, without you people. If you know it's a good idea, you write that to his tweets, but I'm only whenever you want it, I know we're going to go. So, yeah, no, whoever's on the morning when I'm over at Quagala Gospel Music. Me, I don't take it for granted. I don't at all. And that was a video you come and get a bow and guys, I'm going to be gospel music pushing, I'm going to be a one good insane. So, Nakie, I tell you, whoever's on come and room, Saja Katunda, we are too late at dawn. We don't take it for granted to have you, sir. We have not worked with you, but you're my friend. And I'm not saying this because I want Bukotuva and Jagarovi to call in our way. Nay, Chetegeza, yes. Chetegeza, baby, baby, I'm a Sajakan, we're going to Sabida. Zenga Yoko Sosi, we remind December, Mumuzi.
naye nsaba nnyo Katonda atuwa abantu abasootusapootinga because it is not easy. Si kyangu nnyo okukeera n'oleadership Serena. It's not easy at all, my people. You all know, oba oli mulokole, watu oli mulokole, sente kintu kiba kitazende zikolaki. So nze kabisabire olunaku lwaleero Katonda akusanyuse, akuwa omutima gwe kyeguyaani akugabirire, kubiringa okyasobola okuyamba abayimbi bangi kubanga tuli bangi nnyo taata. Nnyonyonyo. Nakie atugulire oluggi mu bulamu bwo. Era tusaba Mukama Katonda nawulire essaala. Era bakyali banga bazze wano tukushinga esho abantu bajje balabe eddala bwat express. Nga waliwo show ya gospel. Nsobola okwogera nnyo bingi kubanga bino binkwatako nyina mbyagala nnyo. But just know I believe this tekigenda kukola kukozi mu mikono gyammwe namwe bataddemu ssente. Wabula kigenda kukola nnyo mu gospel industry. Era thank you for paving the way. This is really nice and it's huge. Era abayimbi bannange mwena bali eyo mwena balaba kino mukitegeere nti Katonda ali naffe. Mina kugwa mu maanyi wa gospel artist. Whatever you hear, simanyi biki, tetudduka kubanga tulina Kristo omugabirizi wa byonna. If it is money, he created man and man made money. So everything belongs to him. Otherwise, me, I'm excited to be part of this in any way. Wakubeda fan, wakukuza bantu bageda tula. Siina mtawana because I want to. You know, I love it. Yeah. Thank you. Mm. That president of the Federation of Gospel Artists. Okay. Recording. Amen. Nakie Julian is a very anointed, gifted gospel artist. I want to take this opportunity to invite every Christian, every pastor, every church on Good Friday, all roads lead to Serena Hotel for the Hymn Experience. Come, let us support her. There are gonna be different choirs that are going to be ministering. Yeah, Golden Gate Choir, Covenant Music, Calvary Cross Choir, Jehovah Shalom, a cappella. Believe me, your life will not remain the same. Heaven is going to kiss the earth. We have so many churches in Uganda. We have so many pastors. We have so many Christians. The body of Christ is big. Serena is a small venue. So book your ticket earlier. Come and enjoy the worship and the praise. God bless you. We organize mistake events. Is it world class? Kati nenteka teka nayo eriwo. Nenteka teka eriwo. Kati ate mwabalabi na mwina send. Abalabi baliwo. Omukolo kenda kuba mulembe nyo. Anasuwa gomani kwe toliwo. Never singa tufenda tukolachi. Toliwo. President, I know Chaba Dagamanga before I go to Chuan. Bamani Agami is a Masembe Robinson. Director wa Mass Road Events. Tusangibwe Najera A, kumpine Church ya Bahad Event. Ila tusangibwe Bunga, kumpine JS Oils au opposite Las Vegas au. Ila kapande kwe kari Mass Road Events tuli yao. Tuwale tutukanyi mimo jino, kufa emiaki mbili miaka nga, kufa 2013 weatandika events. Na yetu tani sobu ingile nyumu promotions. Of recent. So, okole sewa kwa mkwano kwa angi naki, weyakule eta. Na ngamba, Robinson, nina okole sewa kwa imu experience, na yenja njaga na tujikole. Nzo mkwa, tuwa wasoka okusanyo kwa kubanga na jidia, kwa mwaka 2016 na jia mtufochino. Na ina jia ngo muagizi na gula buguzi ticket. Nzijenda vechi chechi gena masu mu imu experience. Nyo inaje cheni nalaba, nalaba abantu nga bavudde mu kugamba nti balumirwa ssente zaabwe naye nga bawanika emikono basinza ng'abantu basaba nze kisitatya kulaba mu bivulu gamba nekinkwatako nnyo era okuva olwo we yajja n'akiŋŋamba naye nzijukira ku kinalaba ne mugamba nkukulire genda mu maaso kamu atimeyi mukama ajja kukola ki ajja kugabirira kubanga ebivulu bino bibeera expensive of course Serena otogera ku Serena tutegeeza ssente. Ya neteka so nezigenda maso ino langa ino kola chi bina sente mpitilivu na ye ilu tibi busa maso kati nzenga masembe mbibusa maso ni ngamba mkamo ya konga vidida ni omu charo mkamo pushi nge omukolo guna kubela inga gubela o
So my name was Sanya when I was a chief chair and I called her Hymn Experience. Umani wale umoto kuteka msende ni inga uziteka mwe ya liikirida. Ni umutima kwa msanyifu, mime ya msanyifu kusupportinga Hymn Experience. Ni umuchalu. Wamu, kugama inzo kubanga uwe ujinga mga umiimbi mganda wa ngelefiksu ni wae vede. Kubanga ze, njegala nyo kula na watu wa gospel. Njegala muli njina okuyaya na njegala nda gensi. Ndi gospel music. Ni alimu, alimene songa, you know. Because mkono javalo kule jono natejiva dena na bugu mo. Tupate tulaka serena, tulida barema badja, neba imba, neba kolu nevoga. Nye inga gala kuruno mwje mwle wema sobu chengye nukola. Mbade imba sababu naba yeyo, mwena mwje mwela vile kosige na nyukwe imbili la nyona ye, mwja kulaba masobu chesu ulokola. Ila nyaniliza vantu mwena gospel artist, kugama mwena vali yeyo, mwja netuogila. Nzenyanyo kusupportinga gospel music. Ila nakitulia nchini chini tuchale SF na tuchale liza musanyo. Kwa masente nziteka mune sanyo. Ngate sese na kwesika. Muli mbakubi liza mwena mwengetu wa gileo mkulogwa naki. Tukupushu mkubanga nzenga event soa kuta muzanze kawla neta aga bantu. So neva zanyi abantu mwena ba imi dene naki. Na mauli de mwena. Na promoter venja ulu. Na mikwano je baganda be. Mikwa. Mwebuli wa mungu wa benganda mwena mwena. Mwili mtu ina ina imilide no mchado wano. Mwebali nye mwebali. Yana mjitu kwa shingo mkolo guno. Na haba ntu avatari wa gospel. Mwana nabo mkolo guno. Pajia gunye nyoka. Kuli mwana agula watafle na mkisa gunye kwa wajia gunye nyoka. Ila jia genda avulide wana wana uli anti gospel music siwa mzanya akai. Kusa niso kubana. Ngena kuli mungu wa yogede. Echiri munga tuonda. Chibacha ama nyinyo. Era mbutufu kugamba ekintu kutwa uranga kirimu katonda tetwa roza na kuroza mulundi ebiri wajija mulundi gumu kubangira mbutufu chechintu echiba echetanirwa era nga 252 tulaba mukisa kwa manye nyo kubanga kugamba twa ina kubera part of the event era cha mukisa nyo kitekia mkisa kubanga, tisukulu vinyo. Banange tubaniriza mwena, chino, totu mida mwana, totu mamwana, gweke njini wejiri. Westukire, oja muhime experience. Tuimbe nyimba zino, zemanya zebitavo. Amazing grace, blessed assurance, rock of ages, tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gwandiga. Mwena tubakola ku Good Friday. Good Friday. Don't miss. It's a public holiday. Mujia tubele wano ku Serena mu Victoria Hall. And it is not the first time it is happening. Tuno mulundi kwa kusatu. So abali wo basolo kujulira. Ngamba nyi abantu yo jempita bobanga. Kuli muloko leno tegera Kristo ngeri jali mu mulungi. Tobeda selfish. Ensi jigambe katonda ngeri jakola chi. Jauma munge birungi webiri mchimu Kristo. So abaja msultani kakati ububa dotu laba msolo kukaka saba. Because the truth is nze na attendi inganza. Na wakami ndi wanunga fani kubana nge binyu mirwa. Echituchari chaka binyo nyonyonyonyo ilandi wanunguwa niliza buli omu. Omusiramu, omukatulichi, omusevenside. Mwena balokolezi. Ne nyimba tuzi imba everywhere. Amu tukuzenga ze tukuliliza. So njia wakubana niliza Nakie Julian. Mchala wa manyi nyonyonyonyonyonyonyo mu gospel industry. I think she has been performing for the last... I think 15. Ochitengede? How old are you? How old is she? Chitufu by the way, uza kwoje chivuzi. I'm about to make 40. Only. Mulabi yenga yafana what? Kufanga yinemi yaka kumine. I know, I'm joking guys. Bottom line, tubaniliza mwena banange. Serena wetuli, chifo chavuna nzigwa. Jangu wetu alikone holiday, ato jofu no mkisa. Because we believe you're not going to go back the same. Kama agenda holiday biya manye, zembade wano. Man, it is
Lefizo nakuda wao no yimba. Ato uli dina kanze muda ngongere. Ani kada baba baba abakumani yeah, bakumani de wala yimba. Estu chiri inti. Chenja kana njaga lambani lize muna kunchi. This is not all about level level vixoni kuyimba bachi. Kubana angi nziji anga fan. Katina kibwa mpo mukisa nini nya ku stage. Aja kuyimba. Ampado mukisa. Nzani. Aja kuyimba. Nzani ukuzo. Zai mbio wogi na yimba zizo. Agena kubira mupe. Hey, ama sample inze. Gena kubane mu nonye nyamba deza ni. Gena kunyamba za zizi. Ezasala. Anyways. Ona kunyimbe ndala apart from ezezi mu kutabo kunyimba. Nzirina enyimbe zendala. Nga omukwano kwa Yesu gunyuma. Ore rasingo kunteka ku gospel chat. Abayimbi abasinga tukola nabo rehearsal kubanga eno event eri koro ya maloboozi maji chobola nti naba featuring si artist ngomu nange kwendi kubanga nti ekiroto nchachi sinking mbantu naye nga jebuja njakuba ndi out of the picture kubanga it's a choral event